Amalwaliro ge tusimbyemu amakanda kuliko Luyitayita SDA Health Center 3, Kabiji Muslim Health Center 3, Kyakatebe Health Center 2 n'amalala nga gano gayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo wadde ng'agamu gayambibwako gavumenti. Madrin Nakasujja akulira Luyitayita SDA Health Center 3 agamba nti eddwaliro lino lirina abasawo bana bokka kyokka nga bakola ku balwadde bangi nga kw'otadde ne bannakazadde be gwanga kyokka nga tebalina kitanda abakyala kwe bazaalira nga beeyiya ne babateeka ku kimeeza kyatulaze ekintu eky'obulabe. Ono era tutegeezezza nti entambula ku ddwaliro lino nayo kisoomoozo ky'amaanyi kuba beeyambisa pikipiki nga kw'otadde n'obutaba na byuma biyambako mu kutaasa obulamu bw'omwana singa afuna obuzibu mu kuzaalibwa. Abo batono abasawo tebamala naye ng'ekireeta ekyo sapooti ntono, ssente ziva mu dwaliro tezimala ku sustaining abasawo kubabezaawo. Singa tufuna omukisa gwonna ogutuyambako okusasula abasawo kiba kitukola bulungi nnyo n'emirimu gijja kuba gitwanguyira. Kabiji Health Center 3 naye ekitanda abakyala kwe bazaalira kyakomerera nga tusanze bakifulumya era akulira eddwaliro lino Christine Naigaga aliko byalambuludde omuli ebizimbe ebitono, ebbula ly'amazzi amayonjo ekibaviirako okutindiga eŋŋendo empanvu wamu n'ebirala. Twetaaga ebizimbe bitono, tebimala, bifunda, ate nga tulina wanene nnyo okuba nga tusobola okuteeka ebintu ebinene. Kati okuva wano okuva Kabiji okugenda eri gye tujja amazzi kitwala like 2 miles okutuuka eri gye tujja amazzi, so olugendo luwanvu, tugendera ddala Butenga eri waggulu gye tugenda. Ate ng'ekidomolo kya bbeeyi, ekidomolo ekimu omuntu okikuleta wano bakusaba endusu 500, ate omuntu owesa atasobola asasula ekidomolo ekimu endusu 500. Ye Aneti Nassali omusawo ku ddwaliro lya Kyakatebe Health Center 2 agamba nti balina ekitanda kimu era singa mukama agera abakyala abawerako ne bajja okuzaala olunaku lwe lumu gujabagira anti babateeka wansi kubanga n'ekifo kifunda. Jjo okuderivalinga n'osanga ng'obadde olina ali okuzaalisa aweeyo ng'ate n'ono atuuse kati ne kituleeta okubateeka wansi olyazaalire wansi then n'omulala naye nga tulina ekitanda kimu ng'ekifo kiri kimu ng'oba olina kuteeka wansi. Ate ekikosa maama n'aba nga tasobola kusindika bulungi mwana n'omwana okukosebwa maama nga kuba abatatudde mu kifo kituufu. Bo abatuuze mu kitundu kino basabye gavumenti n'abazirakisa okukwasizaako amalwaliro g'obwannannyini kubanga gakola kinene nnyo mu kutaasa obulamu bw'abantu. Singa tuyambako ebizimbe ne bibeera improved ate ne byongerwako. Abayambi batuyambe mu ddwaliro lino tubeere nga tusobola okutambuzibwa. Mu mbeera eno omubaka wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo adduukiridde amalwaliro g'obwannannyini mu kitundu kino n'ebitanda eby'omulembe bibayambeko mu kutumbula ebyobulamu. Amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Mubaraka Sebuufu yeebazizza nnyo omubaka Kayemba Solo okulowooza ku malwaliro g'obwannannyini n'ategeeza nti obuvunaanyizibwa buno bwa disitulikiti bwatyo n'awanjagira gavumenti okubongera ssente basobole okwasizaako amalwaliro gano. Ono era asabye amalwaliro agawereddwa ebitanda okubikozesa obulungi ng'obuyambi obulala bwe bujja. Za omubaka Kayemba Solo olw'omulimo guno gwakoze n'atukwatirako nga disitulikiti nti wadde nti mubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino naye oba oli awo obuweereza nga buno bukakata kuffe aba local government oba abakulembeze aba disitulikiti. Abasawo nabo basiimye omubaka Kayemba Solo okubawa ebitanda by'abalwadde. Eddwaliro lya Luyitayita n'atuwa ebitanda bino era tulina essuubi nti nno omulimu gugenda kutwanguyira era n'abazadde baffe bajja kukola ki? Bajja kuyima.